Yigwa Luganda mugabo tikide. Olwaleero tuzze na kino okulya ebipapa. Okulya ebipapa basabe ne banyabo kitegeeza okulya ebirungi. Okulya ebyasava. Ngamba okulya ebintu ebirungi. Wano mu Buganda tulowooza nti okulya ebyasava oba okulya ebintu ebisava kwe kulya obulungi wadde abasawo bo bakizudde nti si kwe kulya ebirungi. Ebyasava kiva mu bintu ebisava. Toyinza kulya kintu n'ogamba nti olidde ffene nti olidde byasava. Toyinza kulya kawunga n'oliirako oba kawunga oba muwogo muwogo emimbati. Emimbati ye muwogo oyo owebiwayi. Katugambe emimbati nga bw'onywekerezaako enjagi. Bw'onywekerezaako enjagi. Si bw'onywekereza, bw'owuutirizaako enjagi. Ogambe nti twalidde ebyasava. N'olwekyo basebo ne banyabo okulya ebipapa kitegeeza okulya ebintu ebyasava, okulya ebintu ebirungi. Nga bw'obyagala olwo tugamba nti twalidde ebipapa. Mwebale nnyo, nze Kirwana Sozi. Yigwa Luganda mugabo tikide.